Wewali edala munafe ali ku Bukedde TV 1 Aban TV sawa ya mawulire ya gabutikidenze Ismail Nsubuga katusoke n'ebikulu ebigakulembedde ate oluvannyuma zijenga kuvire ku ntono ebikulu mu gabutikidde savinga Tawa Bungereza Boris Johnson ya Akomyewo nga beetegekera okulonda anadda mu bigere bya Liz Truss eyasuddewo tawulo Amiuka akulira essomero lya Maria Goretti amaaso gamumyuse nga bamukunya ku byokweza ettaka. Bannakalangala basanyukidde ekidyeri kya MV Kalangala ekikomezeddwawo. Ebadde esuula obudde kubanga ebadde egezaako okulabika nti etuukiriza obungi bw'emirundi gy'etambula. Lunaku lwa mukaga inaku z'omwezi lya 22 omwezi ogw'ekkumi nkwaniriza nnyo ku mawulire agabuutikidde katugatandike n'olugambo mu ggwanga erya Bungereza olwongedde okuyitingana nga eyali SSABAMINISITA waabwe Boris Johnson bw'ayinza nate okudda mu kifo kino kyokka abakukunavu ab'enjawulo mu ggwanga eryo baatandise dda okumuwagira nga Johnson yeetaaga emikono gy'abantu 10 bokka okugenda ku ballot paper. Enkya ya leero olugambo e Bungereza lwongedde okuyitingana ng'eyali SSABAMINISITA waabwe Boris Johnson bw'ayinza okudda mu kifo ekyo oluvannyuma yamuddira mu bigere Liz Truss okusuulawo ttawulo ku ntandikwa ya ssabbiiti eno. Kino kiddiridde Boris Johnson okukomawo okuva mu luwummula lwa Dominican gy'abadde nga wakayita ennaku mbali bubazi nga Truss alangiridde nga bw'alemereddwa omulimu ogwamuweebwa. I recognize though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party, that I am resigning as leader of the Conservative Party. Kino ajjukira nti Boris Johnson naye obwassaabaminisita yasuulawo busuule nga kyava kazita akaamusibwako olw'okuteeka akabaga mu maka ge ate nga Bungereza yali ekyagenda mu maaso n'okwewa ekirwadde kya COVID-19. And I want you to know how sad I am to be giving up the best job in the world. Walabira bino nge Bungereza bagenda maaso n'okuteekateeka okuddamu okujjuza ekifo ky'obwassaabaminisita kuno kulina okubeerawo nga ennaku z'omwezi 28 omwezi guno. Kukagitegeerekese nti bangi ku bakungu e Bungereza bawagira okudda kwa Boris Johnson addemu akwata enkasi ey'obwassaabaminisita era nga bangi enkya ya leero bayisizza obubaka omuwagira ku mikutu gyabwe egya Twitter. Besigamye ku nsonga y'okuba nti Boris Johnson yeyeka asobola okutwala manifesto y'aba Conservative Party mu maaso ate nga nayo yaweereza mu kisanja kye emirimu yagitambuza bulungi. Kyokka singa Boris Johnson addamu n'alondebwa ku bwassaabaminisita bwa Bungereza agenda kuba agenza ebyafaayo okubeera omuntu asoose okudda ku bwassaabaminisita obwa Bungereza omulundi omulala. Kitegeregese nti Boris Johnson ajja kwetaaga emikono gy'abakukunavu 10 nga tezinnawera 7-8 ku lunaku olwa bbalaza asobole okubeera ku ballot paper. Kyokka ku lwokuna Truss we yali alekulira yategeeza nti ab'ekibiina kye kya Conservative Party bagenda kulonda SSABAMINISITA omuggya era nga kyategereka nti mu bo bennyini mu kibiina kya Troy balinamu okusika omuguwa ku ani agenda okudda mu kifo ekyo. Era kinajjukirwa nti ababaka 16 ab'ekibiina kya Conservative Party baalumba Truss ne bamubuulira nga tebamwekwekeredde ng'emirimu bwe gimulemye ng'alina okulekulira. Can she give us any reason why her own backbenchers or anyone in this country can have confidence in her? Mr. Speaker, that I am sorry. We now come to the leader of the opposition, Keir Starmer. Ebimu ku byasinga okumuviirako okusuulawo ttawulo mwe mwali olutalo lwa Ukraine ne Russia era nga yasanga okusomozebwa okulala okw'amaanyi nzira kino olw'akatuubagiro k'ebyenfuna akalemereddwa okulambika pulaani ey'okubibbulula ewadde nga mu wiiki 2 eziyise yajja ajjuza ebifo eby'enkizo ebyali baddemu baminisita nabo baali balekulidde olw'ensonga ez'omunda.